kubanze byange sibirumamu mwami kinene mbadde mbeera naye nga kabiya tasobola kawosa ate nga biya kambategeeze nakyo kibi ku bulamu bw'omuntu kuba bw'omunywa alina engeri gy'atabula kakati waliwo ne kali kamutambuza ddembe ako nako nga akangala nnyo ndi ku mwami kinene kubaye muganda wange sigenda tajja kunvuma muganda wange naye njagadde njogere ebintu bino oba munankuba munkube oba munanyima mukanyime naye musigale nga muli baki nga muli balamu tetugaana muntu kunywa naye nywako kati katono naye gwe bwonywa omwenge nonywa buli lunaku oteekamu ekintu kyotamanyi kibameeyi naawe ebidongo bino byoleta buli lunaku mu mutwe tunawulikanso tetuli kawuni ya bidongo tetunayogera birungi byerere byokka ebidongo buli kaseera lwaki tebibeereyo wakiri mu wiiki omulundi gumu kubanga nabyo bireesa obubbi mu baana baagala sente batwale banywe ate baagala n'okugenda n'ebirala ebigendera mu ebyo byonna bingi n'ebyuma ennaku zino abazadde mukoze ensobi ebyuma ebizannya ebireeta sente bamuwa ekinusu bitaano agenda akole ki azanye kitegeeza omuteekateeka obutakola kubanga bayibuli egamba muntu oyo mutunaakolanga ki mutunaalyanga oba ekinusu kyoteekayo naye oziba nti oyo mama kyakuwadde tekiba kirungi mbegayiridde enkola eyo owekitiibwa meeya ebidongo n'okwadibatayizinga lwaki saawa 12 ez'okumakya mu kifo ky'okugamba abantu muzukuke musabe olwaki ebidongo bikuba ku makya bigende mugundi wali mu lwenzoli lwaki togamba abantu bazukuke basabe owekitiibwa meeya ate ng'osabya kisoja oli munaddiini waliwo ebintu singa nali nsobola olw'okuba nti ndi waggulu nnyo naye nze meeya singa mbadde nsobola okwesimbako nkukuba mangu ekigo kubanga ebikukuba mbimanyi bikukuba kubanga gamba abantu saawa 12 tuzukuke tukole ki tusabe twebaza omutonzi atuyisiza mu kiro kakati 12 nga abantu bamaze emirimu gyonna ate ebyo byatakika 3 ebidongo nakibule mwanyinaze waali nakibule awo mulange nakibule kubanga nange ntera okumuwagira akola bulungi tebalwagirayo tebakola biki tebaguma nawulira nga disipline ekoze eki gyeri naye mbasaba mukendeeze ku bintu ebyo kubanga abaana baffe bayinza otugenda n'abasitizen olusi babuka ebikomera ne bagenda abaana abalenzi bano n'abawala ba obis ne ba ogis mwebale tusanyuse naye basebo ne bannyabo nze mbadde wano nga nseka ne honorable Christine ne ŋŋamba akalulu akamwami kinene ke baatuka n'okubba mwe mwaliwa kubanga mbalabye nga mukyali bavubuka ng'ate mu byalo gye mubeera byonna manyiiyo naye mwenna abasinga temwawagira mwami kinene basebo mbakubiriza ku mulundi guno ogujja twaze tumazeeko nga muwogo twagala mwena gye muli mugende mukuume akalulu mukanoonya ate mukakole ki mukakuume oyo wetunaalaba mu myaka 25 tuyinza okuddamu ne tujaguza waliwo yayogedde n'agamba manya banawandwadde banawaki basebo ne banyabo alwala siyaafa juzi nalaba owekitiibwa minisita owaffe gwe mwalaba nga afudde pressure mudakiika ntono nnyo naye teyalwala teyabeerako kintu kyonna naye naakola ki naafa juzi twaziika cousin brother wange Yamira Badiru yagwa bugwi katono kaproti ne kajja ku bwongo Nairobi Aga Khan hospital n'akola ki naafa kati alwala siyakola ki siyafa mbasabira mwe ba directors yadde muyina okukosefu ku mibiri naye omukama abatukuumire mubeerewo era 2026 mwami kinene awangula akalulu nga mwena we muli tujaguze nammwe kinaaba kibi tekijja kuba kibi basebo ne bannyabo ebigambo ebyogerwa owekitiibwa Christine Kenya tukoze naye mu parliament naye ye mukyala akyasinze empisa nze siyinza kumwegerageranyako ku mpisa z'alina ate nga mumanyi empisa zikola ebintu bingi tukoze ebintu bingi tulina secondary schools tuzimbye tulina amaliro ge tuzimbye tulina amasomero ge tuleese
aga primary sente nzireeta ne zino enguudo ze muvumirako ow'ekitiibwa meeya owa Town Council ziva waffe ffe tuzisindika ne zikola ki ne zijja eno. Teri sente ya Uganda efuluma nga teyiseeko mu palamenti ya Uganda, teriiyo. Kubanga ffe omulimu gwaffe ogwokubiri kugabanya mbalirira, kugabanya na kusindika sente mu bitundu ebitali bimu. N'olwekyo oli bwagamba tetuleese kubanga ne PDM zemulanga bafune bakole ki ate zaava mu palamenti. President ayogera naye n'agamba abaka palamenti mugende muziyise. Abantu beesibye nnyo ku kigambo kya technical school, naye bassebo ne bannyabo ekigambo kya technical school njagala mukikwate kireme okuba wabya. Kubanga buli ayogera agamba owaffe omubaka yandibadde aleeta technical school President Kenya eriwa. Bassebo ne bannyabo technical school eri Bukomeru naye terina bagisomeramu, tebaliiyo. Naye buli kimu baali bakitaddeyo nga kiri ku mulembe, naye abaana baabula. Katwafuja ey'emubende ate ey'emubende yatandise kubanga ekyalimu ebbugumu era abaana ba Kyankwanzi bakoze eki bagenze. Naye tetuyinza na kubeera technical school mu buli district mu buli constituency n'olowooza tunaafuna abaana kubanga ebeeranga almost university oba kale institution yonna eya certificate eya diploma n'ebirala. N'olwekyo mbegayiridde technical school bwemba muzogera empola zireme okubafuula abalimba ate n'okutuwaayiriza byetasobola kukola. Ntwetwehere Center 4 mukyala Najjemba, genda olabe mu Uganda yonna, osanga bazimba hospital mu Uganda yonna, obanga waliwo district erimu waka plan ngegenda kuzimbibwamu hospital, ojanga n'oŋŋamba nti sibikano oli mulimba. Nabasomooza nako ne mbagamba Owekitiibwa Nabbanja Prime Minister yalisa byonna, alina ne baminisita ewuwe ne district batusinga obungi bw'abantu n'ebirala, ye yatagala hospital kugiteeka wuwe naye takisobola kuba twakisiba ne tugamba tusooke tulongooze constituency, badokita beeyongere, abazaalisa beeyongere, clinical officers beeyongere, n'abalala abakozi ab'enjawulo beeyongere. Bwe tunaakimaliriza tulizifuula district hospitals, constituency hospitals, n'erinnya likyuke nerijja kubeera district nerijja kuba constituency hospitals, oba n'erinnya nga bwe twalireeta erijja mu kintu kye tunaaba tukoze eki kye tunaaba tukoze. N'olwekyo tubasaba bwe muba nga mwogera ebintu ebyo mubikwate mpola. Waliwo ze n'agamba ayagala abantu abatali bannayuganda bafuuke bannayuganda. Bassebo ne bannyabo tutambulira ku mateeka, tulina constitution y'eggwanga erambika omuntu asaana okubeera mu Uganda n'okufuuka munnayuganda n'atasaana. Si sebikali sinze emikola. Abakola constitution ya 1995 bakirambika bulungi nti omuntu anaafuukanga munnayuganda yo yasangibwa mu Uganda mu 1926. Tukwatagana eyasangibwa mu Uganda yenna constitution yamugala nti munnayuganda, oba munyarwanda munnayuganda, oba murundi munnayuganda, oba mukongo munnayuganda, oba musudani munnayuganda. Mu kiseera ekyo yasangibwa wenna bamuwa national identity card. N'olwekyo tusobola kubangawo bibyo n'ojja n'ogamba nti ne bano baba akajja okuva katugeze Eritrea nabo mubafuule bannayuganda era bafune national ID ate bafune passport. Ekyo gwe naawe genda Rwanda ogenda okifune, gendayo kubanga mwagala okuleeta ebintu bye mujje eri nga bapisepise ate mubireete wano ewaffe ng'eri wammwe tebikola ate mubireete wano. Mbegayiridde mukwate ebintu mpolampola, tujja kutuka gye tulaga naye nga empisa zikoze eki mweziri. Bassebo ne bannyabo, empisa nzikaatiriza eri abayizi abali wano abakyayigirawo ate n'abo abagenda okukola ki, abagenda okufuluma n'abo bakyali ebweru. Ndabye abayimbi, ndabye abakola emirimu egy'enjawulo, naye mugende mubeere n'empisa. Ekifaananyi kya Citizen gye mubeera gye muwangaalira kikole ki, kiveeyo. Nga balaba omwana nga bagamba oyo agunjulibwa ku Citizen. Era empisa za Citizen, empisa za mwami Kirene, empisa za mwami Lukyamuzi, empisa za mwami Kalugaba ono gwe badde
ozaayoza n'okumuwa ebirabo ebisinga obungi kijja kuba kitukola bulungi ng'empisa. Ate ne mupolisi waffe gwe tugendamu okulimba, tetwagala kulimba, okulimba kibi kubanga bwe tulimba ate n'abaana be tuzadde batukoppa nabo ne bafuuka abalimba ne kabeera ng'akaze mu famire olw'okuba sitaani abakakoze eki abakasizeemu. Tetubyagala, twagala twogere ekintu ekyo ekituufu. Bwe kiba nga kinemye bagamba nti tusikisobola mu nsaasire kuba bwe lulimi olutuufu olw'obuntu. Bannange ekyo nandibadde nkikoze naye kigaanyi mu nsaasire tulabe ate bwe tunakikwata nga tweteesezza nga tukwatidde wamu. Ennaku zino bassebo ne bannyabo njogera ku bintu eby'obuwangaazi ebitufuula bannansi okuwangaala mu kulya ne mu kunywa. Abantu tufudde ebintu ebyokulya abantu baagala ababeera mu matawuli waliwo bye bayita KFC, waliwo bye bayita Cafe Javas, bafumba emmere, bafumba ennyama, naye toyinza kusangayo matooke, toyinza kusangayo kawunga, toyinza kusangayo lumonde, toyinza kusangayo bumonde, toyinza kusangayo waliwo ebintu bye bafumba. Naye nze atula akakiiko aka Food and Nutrition in Parliament twagenza okwezuula nga n'obumonde bwe tulya mu Cafe Javas buva South Africa. Kyatunyiiziza nnyo era netugamba kiki kino kyetuliko. Kabaale balina obumonde, Kisoro balina obumonde, ennaku zino ne mubeera erina ki obumonde. Kiki ekitulisa obumonde bwe South Africa? Ogenda okubuuza nga bagamba obumonde bwammwe tebusobola kuwangaala, bufa mangu, buvunda, bukola ki? Naye nga ebintu bye batuliisa tetubimanyi. Ennyama gye tulya bagiyita synthetic meat. Synthetic meat yeyo gye bakoze mu factory. Era bo bagambye ne bagamba ffe enkoko ze tuleeta, ennyama gye tuleeta esobola okulwawo n'emyezi emeka? 3 ng'eri mu fridge, n'emyezi 4 n'omukaaga ng'eri mu fridge. Ebyo bye twagala okulya ne tuva ku balugu, ne tuva ku kyetutumula, ne tuva ku bukupa, ne tuva ku matooke, ne tuva ku bijanjaalo, ne tuva ku ki. Leero oli bwafuna ssente ayagala alya ennyama okuva ku mande okutuuka ku mande. Mbakubiriza abasebo ne bannyabo yadde weewaawo twagala obukulembeze naye twetaaga n'obulamu obulungi obutaliimu sukaali, obutaliimu puresha, obutaliimu bintuntu bitagize. Bano abakulu bonna bonna yadde olaba nti balina engeri gye bagambamu ebintu byabwe, naye ogenda okubatunuulira nayo gye bavudde ng'eneeyisa yaabwe nabo bennyini nga bagimanyi nti okulya kubadde kubi n'okunywa. Amusole tuse amazzi ennaku zino bwegumuwa gatunuulira amazzi ge baleese waliwo omanya ice waliwo n'ak'ebibiri-mu-ataano, waliwo n'ak'ebisatu, n'ak'ebitaano, n'akameka bannange amazzi oganywa n'ogenda okulya nga tesiti y'amazzi tekoze eki teriimu. Mbasabaamu abali mu ntwetwe tetunaakufuuka tawuni y'amaanyi nnyo. Bw'obanga ofunye gaasi ofumbira ku masannyalaze genda ofumba amazzi mu sefuliya ogatulule ogakenenule bulungi oteke mu kantu akayonjo otandike okunywa amazzi. Ojja kulaba nga obulamu bwo obugenda bukola ki bweyongera n'okulya kubeere bwe kutyo. Akanyama bwe mukalye naye mpolampola n'ebijanjalo mu bigatteko. Bwe mugenda okunywa akenge kampolampola. Muganda wange Pawulo namulabyeko wano chairman 3 bwe kimwogera kayinza okunyima akalulu. Waliwo ne chairman taata wange Yokaana Munyembabazi naye namulabye wali yimirira koli taata wange. Oyo naye namulabye. Atanansi naye Kanabugoma naye namulabye. N'abakudde entwe ekitabona mwenna kansala Nasazi yabakiikiridde mwebale kujja. Naye basaba bekitabona tebanaba kugira nnyo ebirwadde bitu binaba kujja. Taata ali myaka 8 talina puresha, talina sukaali, talwala bikoli nnyo ne maama kyekyo. Okuddako erya maama lyagiramu wano katono lyatika neddako ekituli batundibwa wali naye nga tewalwalako mannyo. Naye akaana kange kali mu siniya 2 nagenda e Mengo hospital nga kagenda kujjamu amanyanga 3. Ne batugamba bw'onojjamu amannyo 3 mu siniya 1 ojagenda okumalako siniya 6 ga wanoona ne tugenda mu permanent meeting. Naye buli linnyo twalikozesanga $78 okugolo ne mbagamba bisikuiti wange mukoze eki mugobye oba temusobola kulya bintu muwogo mwetika mukula ne mukatale wano
bwe mba saamulimye ngula mu katale wali ne mutwala e Kampala yabeera ku caayi ne ku mmere ne lumonde. Lwaki? Kubanga nange njagala abaana bange bawangaale ate nange nkole ki? Mpangaale. Emize emibi gyonna gye bakuutira egisobola okubaleetera okufa amangu mugyewale. Okutambula ekiro ennyo osanga omwana omuwala bw'ava mu ndongo ssaawa 8. Kaakati ndowooza nga maliriza, njagala kumaliriza nga ngamba bwenti nti nina amabanja mangi eneeyama mu masinzizo ag'enjawulo naye nagawa omwezi ogw'ekkumi nga ngajjeewo. Kati olw'okuba ndi mugenyi mukulu waliwo sente zengenda okukozesa mu kalulu ndowooza ziyinza okufulumaawo mu maaso okutandika okula entebe ne butenti. Citizen Senior Secondary School ngenda giwaako obulu kinene omwezi ogw'e11 nja kuwaayo $5 million okuzimba science lab. Bajogeddeko science lab wano nja zibawa naye ogw'e10 sigenda kugwa bya chachi yeneyama birina okugwa naye mu gw'e11 $5 million nja kuba nzibawa mutandike science lab yammwe ate eyaffe science lab yaffe ezo zijja kuva ku ssente ezinajja kubanga nzimanyi nange ngula omwenge nga ntuse mu byalo nga noonya akalulu naye nga manyi mubi tuweemu nange nengokuta nga manyi olwokuba mulayi banjagala akalulu ate naakola ntya bwesimbuweeyo bajagamba genda todda nga kampeeyo naye nga gamazima nibadde nga tonazidde muki mu buweereza bwa Katonda kubanga yewali omukisa ate ogw'omuki ogw'omuyiika. Olwekyo mbagaliza ekiseera ekirungi, mbagaliza okukola ennyo, mujjumbire enkola ya PDM, mujjumbire enkola y'emyoga. Abantu bonna abapaseti za PDM, abantu bonna abaagala okutulugunya abazifuna naddala nga bagamba nti gwe tosaana naye bonoba okoze bw'otyo ojja kusaana, mubawaabire mu ofiisi zaffe tujja kuba tusobola okubakwatako. Minisita yabadde eno mu Kyankwanzi, ekitabo nawaliwo bye basibyeyo, abamu oluusi babasiba oba bituufu oba si bituufu banoonyerezaako. Ate ne mu Kyankwanzi waliwo bye bakutte ne Mulagi nawulidde bye baatutte ku poliisi bababuuzabuuza 45 ne mu Town Council ne mu Nkandwa n'amagomero gaffe gonna nga bwe gali. Nsaba enkola yaffe ya PDM ayagala okufuna ssente azifune naye nga tezigiddwako, oba kakadde akatwale naye agamba kakadde ate bamuwako 7 ate 3 bagakoze eki bagatutte ate baagala asasula akakadde mu kiseera ekyomu maaso kinaaba kikola tekijja kukola bulungi. Olwekyo mbasabira basebo ne bannyabo okukola emirimu gya gavumenti obulungi n'okubeera abagumiikiriza. Services tuzikola, amasannyalaze tugatambuza, amazzi tugatambuza, buli kimu tukikola, ebintu bitambula era abaagala